ndi ku lifestyle mberanga ko waso Emmanuel okutusa ko buli kimungu ndi gawe kirefisali na basigadde abalala bonna atubera okubanga tukutusa ko byetaga okubanga omanya as usual mu biseera bino tukwasaganyizaamu mujye baleko gye mukola mwe bali emirimu nyongero batumirako n'okubabuuzaako. Yes, omwana omuwala amanyikiddwa nga Lydia Jasmine. Yes, Lydia Jasmine yagasse kubamu ku bayimbi abali mu kutaawa. Jasmine yagaze natugamba nti mutuufu tasobola kwerabira loss lockdown ze mutuusizaako loss current gundi a coronavirus zeerese mu bulamu bwe. Agamba nti bukyabaawo tafiirwanga ku ssente nga zaafiiriddwa mu kaseera coronavirus kano. Jasmine yavuddeyo natugamba nti yalina show zino wammanga, yalina show France, yalina show Belgium, yalina show Canada, yalina Netherlands, Sweden na Australia. Yonna bali bambukinze ng'agenda kuperformingirayo mu nnaku ez'enjawulo. Naye agamba olwa karantiini olwa coronavirus ono, show ze zonna zaasazibwamu ssaako ne zaali kuno ku butaka. Jjukira omwana omuwala ono y'omu ku bayimbi abatono be tuna mu ggwanga wano abakyala abali booked almost on a daily basis ng'asobola okuyimba kivulu ku kivulu mu ggwanga munna. So agamba nti mutuufu kino kituuse ku bulamu bwe, tamanyi butya bwali kivuunuka. Agamba nti akoze loosi zatalirabira mu bulamu bwe era guno gwe muno gwasobola okufiirwa ssente empitirivu ennyo mu byakola. Ye mwana omuwala Jasmine. Jasmine naffe tukutegeeza sigwe kaafiiriddwa, naffe tufiiriddwa obukadde n'obukadde bw'ensimbi. Abantu bangi bafiiridde emitwalo n'emitwalo gy'ensimbi mu bulamu bwabwe. So ojja kuguma ebyo bibaawo nteekateeka za Katonda. Bw'oliba bw'oba wakuzifuna era olizifuna, gumiikirizaamuko akalodde kayite naye nga buli omu akaabalulwe.